katoyongereyo ne tuwaye program gye tukkiriza nti ejja kukyusa Uganda. Mayinja wuno wanayagala kubeera kitundu ku bantu abanakyusa Uganda. Naye nga 2021 oyinza kujjanga wa? Question si yakujjawa. Toyagala bakulwanyisa nga bukyali. Kuba kati buli constituency erimu mbaka. Yes, there is somebody. Kati kulembezesa munno obubi. Abantu abamu ngali ku bunkenke bwe wayimba. Bagutwalanga mulimu. Sisi kukyusa. Waliwo constituency gye mmanyi eyo olutalo luli eri. Oli mu ekifo ky'okukolera abantu aconcentratinga ku ono gwe bagambye nti ajja mwesimbako. Kati abantu kibaddako. Namugamba ogenda kwonoona ebiseera bingi ku muntu. Just do some service. Yes, abantu bamanye nti bakokolawo. Naye twabadde mu kalulu ka Kyaddondo. Ng'omuntu omukulu agamba akadu tugenda kabba. Openly. Nogamba ekigambo kubba. Toyina okukabba bane tukabbe. No, nnyonnyola bunyonyozi bantu byogenda bakolera nebyo bakoledde n'ekigambo bakulondere ku credit points z'owadde. Tibane omuntu omusanaga katulemye okubba naye kantu tulina okukabba. Nosanga abantu oli talina bantu naye ganze ngendo bakulembera. Baba baganye okujjawo oli. Lwaki oyagala bakulembera lwampaka? Tulinamu abatwesibako. Bayitirivu. Batuwalawala batusa mu kikuti. Ngenda kabba. Kati waliwo omulembe ogwagize abantu baludde mu kubba akalulu. Yes. Batuula ne babasomesa. Olaba baleese lanchi babazze kuleeta buboksi awo temukkiriza. Fe twabadde Ekyaddondo nga tuli basomesa. Good enough abatusomesezza. For users ez'emmere. Babitusomesa. N'otya nnyo. Nga ne bavamu enyalemu. Ne bagamba bwe tuba bweti oli agenda kubba. Bwayita bwati gira. Ate ekyewuunyisa. Mu budde bwennyini nga babisomesa budde bwe bijja. Kivala nti avuuka babadde bakambwe. Nga batuuka n'oggoba emmotoka. Motoka bweti bwejja eba egenda kubba bweti ebeeresa akalulu. Ne tusoma lecture. We are lectured for almost 3 hours. Kwegamba n'okuuma akalulu nazo zibeere lesson. Nazo ziba lesson. Simanyi bw'otuula wano bannanga obubbi buli mu kalulu. Naye obudde bwe tumala mu kuyigiriza abantu bwe babba obulu n'okububba nakyo tubumala mu kukolera abantu. Kivala nti abavubuka b'Ekyaddondo baatuddewo ng'enkuba etonnya naye nga we bali. Ne baguba. Naye nga teri abba kalulu. Kubanga babadde babagambye nti akalulu bakabba ate nga kituufu bakabba. Kubanga buli kyobadde kye basomesa emmotoka bweti ebezze kubba kalulu. Baleeta emmere tumanyi ng'eno tifini wansi bululu. Kivala babadde babaleetera mmere oli ng'omuwa mmere naye nga bulakubuukira. Tayagala okebere. Yabadde asomeseddwa nti obululu bakola ki? Bwabba bubbe. Naye mu kaseera kano abavubuka bo bali bubi. 2021 amuvubuka mukanula amaaso. Nga bwe mutakanulangako. Mulonde abantu be mwagala. Mulonde abantu mukyuseemu. Kozi ogambye formula ebeera etya? Formula from 18 to 58. Abo baba balonda. Naye mwabo temulimu already abali mu system. It's okay. Naye kale yebeebeera. Mujiji ogwo. Gwe guba omujiji, gwe guba gubeera omujiji. Buli generation yowaayo ekyuka. Edda nga balonda ba professor ng'era oba tewasoma bya buloyo ebyobufuze. Nga tebakuwa. Teri akulabako. Naye kati essaawa eno omanyi mu lutalo nina muganda wange musirikale. Naye yaŋŋamba mu lutalo wano nga mulwana tekyetaaga nnyo muyivu. Abayivu beetaaga eno mu administration. Strategy. Naye wano bato. Piga wuyo. Mukono. Yaŋŋamba wo tetwetaagawo nnyo baki. Kati wano mu kuva mu bwavu balima bati. Bakola bwe bati. Omusajja atubba tukyali ku front line tetuneetaaga nnyo bayivu. Ate okireese bulungi. Wano strategy gye tuliko. Ku mundu degree tematali. Ku mundu degree tematali nga kati. Bamulabi. Twagala wano. Omanyi nti abantu leero abali mu parliament si baffe. Bwe tojja kugaana musajja wa myaka 7 yakola dda sente zo nti egirimiti temugijjaawo tali ku lulwo alina omulala gwawulira. Naye kati omuntu nga Bobi Wine ne bwayita Wiisi Kyaddondo ne bamugamba Bobi agakatono n'omala owagira okugjawo emyaka ekkomo ku myaka fe tukuse akyatya kubanga akyaliwo abantu. Kati bano abaludde mu sisitimu tali ku ggwe amanyi akalulu bw'akafuna kati mujje nsooka ofune gwe owuninga. Ekyemyaka bagenda kijjawo obiwulira. Bagenda kukijjawo
naye kati okugyewo emyaka oba olwana na Katonda olutalo luvudde mu kugamba nti nno kaakati Uganda erwana ne Sudaani gwe kati abakulembeze balwana na Katonda teri byakkula omuntu agambye nti scientifical omuntu bwoweza 75 years you weakening ekyo Katonda yakikola ki tekiriko question kati goga nti bakijjewo style ya Mugabe 93 okyabafuga anti 93 bwogwa bwe bakusitula bayinza n'okuba Mugabe balina kye bamwebaza abantu abafuze bw'olaba akola birungi nnyo temanyi sibeera mpozi kyova olaba nti kyakwewuunya kya bulambuzi kikola amawulire ogudde nti omukulembeze agudde musooke musikaddemu atuula afuge n'enkiiko bazigobamu ab'amawulire abadde agudde naye kaakati kaatudde yo yafuga no kyakyewuunya abawano batandise kulwana na Katonda bw'ogambye omuntu okugaana emyaka okukyusa emyaka oba olwana na Katonda kati simanyi anawangula either omuntu obaani oba Katonda kubanga kiri obunafu bujja Katonda yabukola ki 75 buba oba weakeninze ne Bible erina kyeyogera ku myaka Bible egamba nti ow'amaanyi alina kwafiira yagamba nti omuntu ow'amaanyi akoma ku myaka 75 Bible yagamba emyaka 7 n'agamba yewaawo ab'amaanyi baweza 8 ne President Museveni yakyogera alina interview gye yaliko ne Kamara wano waffe yes Patrick Kamara n'amugamba nti onoweza emyaka 75 noyongera n'agamba scientifical omuntu ku 75 aba weakeninze n'agamba nti lead yalibadde omutuufu yalibadde wansi wa myaka emeka 75 naye weewaawo yaga nti weewaawo waliwo abamu abaleadinga beyond that but omutuufu yalibadde wansi wa myaka emeka kati Katonda waba yakyogera Bible nga yakyogera ebyawandiikibwa nga byakyogera n'omukulembeze n'akyogera ate mmwe abalala ne muga nti kye ye waffe oyo omuba mulwana na akawayiro tukajjemu omukukula kubakula kubanga naye bwe bakajja mu strategy ki ebegenda okuddako strategy gye tuba tukola abali ku front line 18 to 58 ajja kubayo yekka nga banywanyi bwe bazirunda nga tebaliyo automatically ajja kuba alina kwogera nammwe omanyi jjajja bwakuza agavubuka agawaka atuuka nga takyagoba kisolo kirya nkoko agavubuka ge gakola ki naye bajjajja batuulawo bonna ne bagira bati otujja batwala beebake bati emonde ezimalawo kati tetulina omumukola ffe bwe tugaana kubanga jjajja bw'anaawangaala ennyo tetujja kumukolako bulabi ffe tumubeereko tumwetooloole naye gwe bw'oba olonda from 18 to 58 bannaye I'm telling you akakodyo kajja tuyamba omanyi abangereza baba bakwata omulabe oba omubbi oba omutunzi w'enjaga ono agitunda sigwe basooka okukwata bakasitoma abamubeezaawo kakati atuuka ekiseera nga gabasajja tebakya jeego basemba yagenda okutuuka eri nga bonna nga babakubadde ekigi kati ono mumuleka bwomu automatically ajja kuba nga atuula n'abavubuka ajja kubawuliriza ajja kusobola okutegeera direct bye boogera naye kati bano abamwetoolodde bano bamugamba nti abo bayaaye abavubuka mu arts mugenda kukola mutya mmwe abatalina ndowooza ya NRM kwongera kuyimba songs of resistance ennyimba ziri ez'oguguba obuzibu ennyimba z'oguguba zibadde nnungi naye tetulina radio ate zisinga bazigoba ku maradiyo the best ways to talk to them oli bamukubira akisana nga ebiyimba ebyo byokuba nga tebinyuma ani agula ensi kuba tugitunda kiyimba ayimba bikyoyo jaka kiyimba okiraba so nga bayagala oyisizeemu obubaka kakati ku TV ku radio tezikyayita radio ono z'abantu oli bamugamba munnange nno bw'okiddamu tujja kukugana nakugamba nti olimba si lubi naye bwe naalukuba ndeeta obuzibu yusisinga etugolokokeramu tukube zino ebirala mulimu ki mpaleyo mulimu ki ensi ekole ki yate ombiwulira nnyo ebintu kati bye bitandise okukola ki n'ogamba oyo ayimbye kiki naye kakati yesikimu kati tetulina okukola abantu baffe batuyambe oli bw'aba alina wazze
mutuyambe mututeekemu obwesige mututeekemu obwesige temutubulaminga lwa mirimu gye twakola mbu olw'okuba yabadde muyimbi oba olw'okuba yabadde muki mutuyambe kuba wana abantu abawuliriza music nga lyeddagala tobala nga lyeddagala ate ekyokubiri abantu babano batuvumira obuyimbi naye wana abakulembeze bangi abayitako mu system nali nsoma mayinza ensoma nnyo obutabutabu President Museveni okimanyi yazanyako ku drama ng'akyasoma entale yazizanyako naye tatukulembedde Amini babadde boogera ku byasinga ng'okwagala nabadde ndaba program era ku NTV Amini ayagalanga nnyo Nasulu yabadde amwogerako agamba yali yinga amanyi nnyo dancing Nasulu Abdalla nga tukutumidde mwali omwe Amina kabalagale kakati waliwo mu kinaana waliwo mu America yali America yafugibwako yali film star bamwitanga Ronald Morgan Reagan yali film star yali muzanyi wa film mawanga mangi mu South America gafugiddwako abantu abava mu area kakati olw'okuba abantu babano baagala kubuzaabuza abantu buli lwova nti oyayimbako bane buli omuntu munenye lwa mulimu gwe yakolako abasajja bano njagala mbabuulire Swaziniga yafugako essaza erisinga obugagga mu US bwe lisinga mu US ne mu nsi yonna lirina ekyo lyeriba lisinga Swaziniga yalikola ki naye mwalaba yalisuula nze leero oba Bobi Wine oba feba artist nabo baswaziniga ne baani bowulira bwajja mu byobukulembeze abatanonye ssente kituufu abatanonye ettutumu nze leero bwe nkugamba nti ebyobufuzi bifu muziina sente muziina esente sijaga ntuzirina ne tusooka ntwenonyeza ezaffe in the sense temuli baavu tetuli kunoonya mirimu mufune ekibabeeza nsobola leero okugamba nti ngenda bwayise ku lwokutaano ku lwomukaaga ngende Kagoma ku Sande ngende Kawanda wonna weekozesa wonna neekozesa nti nabo osanga nga abantu si bangi nti yafunye abantu batono naye abo batono baba bampadde ki basasudde naye waliwo lwojja n'ogamba ffe bwe tujja mu byobukulembeze twogera amazima nga bwe gali point blank yes n'engamba oyo akulimba we know how to create jobs kati buli lwe gufa nzijja n'engamba omuvubuka n'engamba ekyo bakulimba nze sinoonya ttutumu sinoonya ssente naye njagala amazima tusobole ffenna okukola omulimu gwende manye nti abasobola okuyingira endongo ssente bazikola ki bazirina naye gwe waavuwazza kakati nze omulimu gwe gwenda kubeerawo guki tweyanziza nnyo Ronald webala okukkiriza okujja ku show n'okugumira enkuba enkuba etonye naye awagwa kuba wasaana sooli naye kati ate mu July ng'ono toyinza okujjako ng'ofukirira tetulina okukola kati tulina kutandika irrigation enkuba entuufu eddako erabika ya September bwekiri katulabe katusuubire nti bwe kinaaba tweyanziza nnyo webala okugabanako naffe mubufu obwo byobufuzi tunaayongera okunkyaza tweyanziza nnyo ssebo no program gye tukkiriza yatandikadde okukyusa Uganda era ejja kukyusa abantu bangi betuleeta wano aboogera ebigambo ng'olaba mu maaso gye bagenda balabayo future ekifaananyi ekinene bakiyina obufu mwe batambulira babumanyi bamanyi waabwe bagenda okuggukira beera nga naawe oli ennaku zino bagamba steady ng'oli kiriya kuwa gy'ogenda tweyanziza nnyo nze Frank Walisindi abatulabira ku Vid TV ku smartphones ku YouTube Facebook ne Twitter mwebale nnyo tuwaye webale nnyo okutwegattako Sunday no olunaku lulungi wano wetusinzire Kampala ku Serena Conference enkuba etonyeredde naye mpola mpola tujja kukwasaganya tubenga tugguka ku mulamwa eno program tukkiriza ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omaaso bibeere birungi yatandikadde okukyusa on the bench today mugenyi waffe wano twali tubaddeko naye omukulu Ronald Mayinja kusaba nsanyusa okulaba nange nsanyusa nnyo okumpulumukisa webale okkiriza okutuwa obudde n'okugumiikiriza enkuba naamiina namwe mwebale kunzikiriza ensi bwekiwuka enkuba etonya mwezi etonya mwezi gwa 7 luli Julayi yabanga musana abantu bandibadde bakungula ng'akasana kaaga kati ate enkuba etonya otherwise bigenda bitya si bibi nasemba kulengera Kyaddondo mu Kalulu neŋŋamba kati Mayinja ebyobufuzi agenda abiyingirira ddala
Sagala bita bya bufuzi biba byaki biba bya bukulembeze ebintu by'obufuzi ebyo obufuzi bibulamu ebyobufuzi okufuga kuba kufuga muntu luula twagala liida tetwagala luula twagala bakulembeze nali awo ntunuulira ne mbalamu bannakatemba n'abayimbi abazze bayingira mu kintu kino Pajiru Mande oyo mumanyi oyo musomesa mumanyiga musomesa is a teacher and also yes a dramatist yes later bani ku mulembe guno ba Sulaimani Madada ani omulala awo Katolu Bwama kakati oyina Kyagulanyi Bobi Wine Eddie yawacha agezaako naye obuufu bwe bwalimu okay banji bentunuulira ne ngamba ne Mayinja naye wuuyo twali wano nga nkubuuza ndowooza emyaka ng'ebiri obwegiyise ebiri ndowooza nga nkubuuza ku nnyimba zo omanyizo bazita songs of defiance oba songs of resistance sure nnyimba za kuguguba I think it's songs of wisdom wisdom okay naye mu art bazikola ba art bazita songs of resistance ogana embeera eriwo ng'oyita mu yes n'ogamba nedda kino kikyamu and I heard ne Bobi Wine at a certain time yakyusa obufu bwa music mwayitira n'atandika kukola music kikeekyo kubanga bw'oba okola music buli akola artist akola music ekikeekyo tumusuubire anaatera okujja ku platform nedda sijja kugamba bwento naye embeera bwetavaawo kubanga music tukola kiri mu bantu kakati waliwo olabira abantu nga walina okunyigirizibwa ati tokiyimbye wesiye ku bimu wesiye ku laavu biki tubiyimba naye wabaawo ekiri ku muntu ku mutima era kyovala nti wetuleeta ennyimba ezifaanana bwe ziti abantu bazikkiriza naye ng'abakulembeze essaawa eno be tuyina obanga kigambe kulwa mu buyinza munnange bw'olwewantu weerabira kyovala aba muntu walwe Bungereza nsoga nti oluguudo lwa ttaka bwakoma weeno ng'ebyo tuyabyerabira nga atambula kati nabo baluddeyo munnaye embeera bagiraba bulala banaatera okubuuza nti wayi enjala erumanga mutwe enjala erumanga musujja puli abantu bagamba enjala kyeki kati ekintu kino bwavu bakyerabira omuntu ayinza okubuuza naye kyogamba obwavu omuntu taba na mitwalo ebiri nakyo taba nakyo omuga nti taba nakyo omuntu oyo tali siriya kati amanyi nti kale obwavu ye muntu atalina miliyoni 5 ye kati ayinza oga nti kale omuntu watala na miliyoni 5 aba mwavu aba broke yes kati bakyerabira kati otuuka nga ffe obeera n'abantu noga bannange obwavu bambu babuulire oba bwe tubwogera tebamanyi level ki kati kitukwaliriza okuba nti apaana katubiyimbeko tulabe nti maybe eddewo tu balifunayo akadde ne bawuliriza ku music eyo ne bakyusa obuwanguzi bwa Kyagulanyi nziza nkibuuza abantu bangi but from okuva mu angu eyo musician yennyini ate naye alubirira okuyingira ebyobufuzi bwe mba soogera bubi tenayogera bubi kituufu kyenjogera ndi mu oba owerekerako obuwerekezi nga tolina embeera bw'ebaawo ng'okusevinga nina kuyingira abantu bwe banteekamu obwesige true ngenda nempeereza ng'abaawa ewaffe wali eggomba wonna kubanga question y'ebyobukulembeze si wawe ojjidde naye biki byeyogera ng'otaasa kubanga ebizibu bye twagala okulowoozaako si bya ggomba si bya makindye si byawa wabula bya ggwanga lyonna awamu naye baawo abakuwadde platform okusobola okwogera ku nsonga ezo so Kyagulanyi okuwangula kitegeeza ki mu bufu obwa art generally mu bufu obwa art tulina we twazze abantu bakyusiza ku image eriya tebaasoma tebategeera abanywi banjaga nsubira kakabonero Kyagulanyi n'abalala baasooka yo batuyambye okatugirawo bajudisi babiri kati obufu obwokubiri ku side ya government defiance kuguguba yes abantu bajjemu abakulembeze obwesige ekino tebannakiraba abakulembeze ababulijjo betumanyi bannabyabufuzi bannabyabufuzi ababulijjo abantu babajjemu obwesige kubanga yes munnabyabufuzi abadde avayo n'agamba nti Katolo Bwama teyasoma abayimbi tebaasoma naye nga gwayogera
n'oli gw'ogamba ataasoma abantu enjawulo yo naye tebagiraba era bwe weesemo ne bagamba nti baba bagamba oli akusinga kubanga obamazeemu essuubi abantu tebakyalina ssuubi mbakulembeze balina okulwana ennyo okuba nti bakomyawo essuubi artist ono Mayinja Kyagulanyi whoever azaamu ati omuntu essuubi kakati essaawa eno ekiriwo mu bavubuka ye unemployment emirimu tewali Mayinja sisabanga ku mulimu artist tasabanga ku mulimu yeekozesa ate nga naliko omunaku ennyo nemmanya bwe babeera omunaku nemmanya bwe bakibaamu nemmanya bwe bakivaamu leero ensi kyeyagala kati omuntu tayagala nnyo luno luzungu simanyi olwo twogera nga tusoma budget essaawa eno si ye stage kwe tuli twagala kirabikako tangible biri GDP simanyi biki ate GDP bagipimira ku balinawo era bagipimira ku balinawo kati yo omuntu tekinnamugasa omuntu abuuza nkoze ntya okufuna omulimu okwetonderawo omulimu kati aba ayagala yakikolako watandika otera buli omu bwakubuuza wano abayimba naye watandika otya nze nkikola ntya kati osanga MP ng'okuggyako ebitabo bye yalagayo nga takufunirangayo wadde abavubuka b'omu kitundu ky'omulimu wadde ka project akamataffaali ak'emiliyoni yes naye nze bw'ŋŋamba kati olubwama bw'ŋŋamba nti simenti teyasoma teyakola ki nze yantandikako nange abayimba bwe bati bakola bwe bati sente bazikozesa bwe bati amakubo n'agandaga nemba bulungi kati ali practical kati omuntu ali theoretical tulina mungi abantu bano abalala balina theory mungi pepa namba giwandikeko ne wabaawo agimakinga bw'ogimakinze n'okola ki kakati ekyo kireesa abantu nti abantu baffe abakulembeze abantu bagenda bajjamu obwesige naddala abavubuka tebakyakkiririza mu abavubuka bangi kuba bw'ŋŋamba nti more than half eya population yes. Uganda bantu bali wansi wa myaka 3 bantu bali wansi wa myaka 3 kati regimu yaffe bw'obanga obadde mu system emyaka ameka 3 mugumu nga leero tutandise okuteekawo offices ezitunda abantu ebweru yes kyeyo n'okuteekawo office mbu simanyi kati slave trade owakyeyagalire mu myaka 3 ng'ekyo kyobakoledde lwaki bakujje mu bwesige kubanga olaba zino amakampuni kati agatunda abantu abavubuka tera wa myaka 6 gwe batunda baweereza bakozi batunda bantu mwakifunidde erinnya yes kubanga bwe bakugamba office zigenda n'okufuna branch bagenda nti ab'e Masaka tusangibwa ku kizimbe bwetu ayagala omutunda ab'e Mubende gwe tusange wano kubanga buli omu yali agadde omutunda bamugule bajja kugamba tukuwa kakadde gontunze mmeka bwakutunda obusatu nakuwa kakadde kali slave trade ekomyewo naye bwe kiba nti myaka 3 toyina ossa muvubuka osooka ne weebuuza nti singa omuguzi tetwamufunye kyekyandibaddewo kuba twafunyeyo abaguzi abawarabu bagula n'owulira abeegindi simanyi Doha baagalayo badriver bwe bayita badriver ntuze bagula tewali bamupaaka bagenze abaasoma obusawo n'abaasoma obusomesa abaasoma okubala ebitabo be bagenze mu bwasikaali okitegeera kyegamba Franka naliko omwami omu yatugula ku mbaga sokolindeko tujja kutandikirawo eyabawa omulimu ku mbaga tuwaye ekyagenda mu maaso Ronald Mayinja yaliwo katukomewo kegende maaso tuwaye program tukiriza ejja kukyusa ebiseera bya Uganda Ronald Mayinja yaliwo agamba ebigambo babapangisa okukola ku mbaga yes kakati omwami batupangisa okukola ku mbaga kwali kwanjula yali mbaga omwami n'asituka okwogera taata w'omuwala nabwe yali ayogera ne mukulu munne oli abazze okwasa muwala we n'agamba bannange mwebale kujja ku mbaga nsanyuse naye mukulu munnange saba munkumire omwana wange ono mumukume bulungi mwana wange ate mukwano gwange mukuziza bulungi naye munkumire bulungi
ne bali amaliriza okwogera n'agamba bannange mwenna abazze ku mbagamba buli omwana taweekayo omwana omuwala takola ki naye nga amuwaayo mu bufumbo yagamba omwana omuwala taweekayo kaakati eyo nno yali taweekayo kuva mu waka kumuwa mu famire ki agenze nakawa wolinya takisi naye kuba mwakafaana enagamba taweekayo nayo olina omuwayo kuba buli mwami alina empisa ze eriyo omusajja akuba empiya eriyo omutamiiva eriyo avuma mu mbeera eyo tatayaga omwana takola ki taweekayo naye ku mulembe guno njagala otebereza omuzadde nga yaweerera omwana we n'amutwala oba certificate n'amala okusoma byonna omwana n'abikola maama olunaku ne lukya ng'ayimiridde wano taata ng'ayimiridde wano omwana wakati omukulembeze abakule ow'ekitundu ng'omulimu gw'abafunidde kutunda mwana ne mukwata omwana oyo ne musayininga ne muguze mu Warabu kigambo kiraba ne bagamba nti kakati omwana oyo nti gwe mwasomesa okubeera omusomesa ne mumuweerera nti yafunye obwasikaali e Buwarabu taata n'osayininga ne maama ne gwe mwasaamu obwesige abakulembeze okubafuniranga emirimu gwe bafunye ne musindikawa ng'oli omuzadde gwe yagamba nti nkumire omwana we ng'ono ye Muwarabu tokyalina ky'omwegayirirako n'ogamba oba ali mu kuba bw'owulira gwe basse n'ogamba nti mukama ne gukkuba kakati n'agamba nti nfuna ssente nti tufuna akakadde kamu kitundu oba busatu ne buba butaano nene weebuuza singa twakulaakulanya embeera eyaffe wano tewaali baddewo ngeri gye tusobola kuwamu baana baffe emirimu ne tutabatunda paka tulina okukola branches mwe tubatundira offices zibadde zikyali Kampala wokka n'ojja kuweebuuza nti ab'e Fort batuuka bati Kampala tubatereyo branch tubasembereze ettundiro kubanga buli district ya Uganda kati erimu abaana abasomye ate bali be baagala okugula naye kati ffe tugenda kuvaayo ddi mu mbeera eyo abantu baweereza bagenda ebweru okubaako okunoonya kye bakola solution olowooza eyinza kubeera ki mu Uganda we tuli ekisooka abavubuka baveeyo beerwaneko abantu abakulu tebatulwaniridde future yabwe ewedde eyabwe ewedde twabadde gyo mu kalulu ka Bobi Wine nga baga nti abo bayaayi abo banyu banjaga abo baki ne weebuuza kati bwebaba nga banyu banjaga b'oyagala bakolera ki wabapulaningira ki mu buyaga ogenzi abo bayaayi abo bayaga era n'abaana bansanyusiza bwe twabadde tubala akalulu wedde babalanga bagamba nku nnyingi bagamba yazifumbise sitenda abo bamunnyo na sukaali Bobi Wine abo batasoma abanyu benjaga batalonda baganga buli omulaba bataddewo slogan bataddewo engombo naye abasajja tebafudde ku baana omuvubuka what can we do solution tunoonya kati this is your time abavubuka eno etaimu yaabwe bye bagamba nti abavubuka bakulembeze abenca encaluganya okutuuka gwe bw'oba ku kipande ng'olaba abeesimbyewo oli ne bw'abajjajjaawo londa from 18 to 58 mu myaka 18 to 58 if owa 18 waba courageous enough ng'asobola okwesimbawo at that age tukyuse mu bukulembeze muzeeyo baalemeddeyo eri waggulu nga ye ajja kulaba nga takyalina banne ng'automatically alina kwogera nammwe yes ajja kulaba nga yo eri waggulu alemeddeyo yes abekinywi bonna naye nga tewali kati automatically mwagala mubakube mukalu nga badda left right alina kwogera n'abavuka gene ekyo kiki mayinja ali wali Bobi Wine okitegedde kati ffe baatuma copyright law bagiteekawo mu bigambo tena penalties mbu baagala kulongoosaamu naye simanyi baagala kulongoosaamu naye byakibbi oŋŋambye essaawa ffe tuwa omusolo abayimbi yes bwe tumala okuwa omusolo music yina tumusasulira ezo bana zolaba tuzisasulira ebipande tubisasulira kaakati ngera bw'olaba wa supermarket bwakola ki bwawa ye bw'atunda waddembe okutunda paka lwe bukya bw'aba ne security gw'okoma mukaaga nze naŋŋamba gwe maliriza ku 5 kitundu naye mpa omusolo kati what kind of that unfairness mu art industry ebibonerezo talking of copyright law by the way wadde creative industry neekuze yes media outlets zino ezimeruse muzifunamu etteeka libakundawa ezo kyanaku nnyo nti aba wenjogerera Uganda ndowooza NTV awatali byakuwaana yebadde esasulako
ne basasula abayimbi babeeko kye bafunamu n'okugula emirimu kati aba media houses abo bo batukoze kibi oba bajja batuwalana okuva lwoteekamu oluyimba oli agenda nagamba nti okuyingiza oluyimba mu kompyuta abe nalwo omwana asasula emitwalo wakati w'ekkumi kwameka kwabiri buli baga nti gundi gwe bawadde simanyi obwani music producer ino mu emitwalo okuva ku 10 paka wakati we12 okulusaamu obusa nti TV erikola ki omwana yakubye blocker recordings kakati radio kuba na lwasasula emitwalo wakati we10 oba kuwameka ono alikuba ku radio mu kifo kya radio kye yandisasudde ono alikuba ku radio era omwana ayina omulabamu olaba bano aba kompyuta abasala omwana ajja namu oluyimba naye namugamba nze dduku okuba nti nze nduwa bali abaguzi okubagamba nti kalo nantonga ayina akapya mpa ssente mbe nga njogera lulwo kati eyo yo music bwati bwakoze ki bwafudde naye si kyenjagala okulaga nti tekitwala abayimbi mu parliament no mulina okubeerayo okwerwanirira kubanga creative industry aba British Council yes n'ebitongole ebirala bakola projection nti myaka 10 egiddako okuva omwaka oguwedde kyekitongole industry egenda okusinga okuwa abantu emirimu mu nsi yonna Uganda inclusive mu nsi yonna naye ate abagire mbalwanyisa nnwanyi era ndowooza ne wetwogera kyatandika ddala abali mu kuzimba software owa katuuni owa games that is all creative naye speed ate ko batulwanyisa tuleme kujja ate kiri Uganda wano Uganda abaana bali so creative naye osanga nga abalina ama TV abakola ki ate be bali mu balwanyisa nze natuuka neŋŋamba nti bannaayi abaana bano okubayamba muteekewo ng'okuba oluyimba kwa kusasula kimanyike manye nti omwana wange bwe muwa oluyimba manya nti nyamu emitwalo 10 n'emeka nti oba oluyimba lwa mitwalo 5 buli ddukuba naye nga balukubye wakiri wiiki emirundi 3 naye ssente bazimujjako ate tebalukuba ate beefudde nti kyabwereere kati tukite kibeere kyakusasula oba bwe bagamba nti kyabwereere bo bateekewo bwe bakubira obwereere baseewo n'akadirisa kokukola ki kokusasula fe bajja kulaba nga tusasula naye ekissa music ye kwekwefula nti abantu mbu byabwereere ng'ate kintu kidogo yakola ki yatambula abaana bano abatandika abeyunira industry neyamu nze ndowooza mwalifubye Bobi Wine n'abalala okuba nti mulwanirira etteeka eryo mulyoke mudde ku priority ey'okubiri twalifubye naye era twetaaga numbers twalifubye naye twetaaga numbers ate ng'okijja ku music industry kokka wano buli ayiye ekiyizibwa taweebwa maanyi abantu bali kugenda mu maaso tekikuumibwa abantu bayiya firimu zaabwe abantu bakoze abantu batawaana nazo batambula ne bu DVD nakoze kano naye nga kuyayaana buyayaana gavumenti teyambye batandikawo mirimu nabo bukolera obutini nabo buki wano osanga interest rate eri too high kwe bawolera ssente eri mu ggulu yayambuka eri mu ggulu it's in the sky kakati revenue emisolo taxation emisolo egyo nagyo giri ebintu bisatu ebisse ebyenfuna interest rate okuwolerwa amagoba gwe bajja ku muntu eyoze ssente gali waggulu nnyo so singa gakka bano balina obusobozi obuzeewola ne bazeewola ne batandikawo emirimu ne basobola okuwa bano abaginoonya naye omusajja bwe yagutandika n'ekizimbe kye kyagenda kye yasingayo kyagenda tasobola kuwa bano yerowoozaako kati emisolo ne giba nga giri waggulu nnyo abasobola okuwa emisolo batono ne baba nga babasaba emisolo balinga bababonereza obubonereza municipality ani giri high osanga revenue nga almost kali bali ku 30%, not even 30, banate nakutuka 50% sente zasaba omuntu. So singa guba mutono abaguwa ne babanga bangi ne bana abawa ne batawuliranga baddeni kibonerezo omusolo kati bagusolozanga kibonerezo ekirala enguzi eyo omuntu aze kutandikawo omulimu naye atayina kusooka kuwa sente kibanga abagamba nti omusomesa okusomesa omwana oba omusomesa asasula omwana okitegedde nti omusomesa yalina okusasula student vice versa
kati singa tusooka ne bakola ku kigambo interest rate yo nekka omuntu naaba nga yeewola ssente yes newedda ku between 8 to 10 mu nsi endala zon ezikuze kati single digit ensi wezabeerako ne mu crisis ey'ebyenfuna Obama we yagira abamu bagenda single digit kwegamba 1 to 9 waliwo bagenda ku 1 naye wano omuntu n'omugamba 23 28 ayo Uganda mu buli ngeri business ebe ino kulema nze sirabanga ku regime nga teyagala bantu bekulembera ng'eno omanyi kubanga bosi wakuwalana ne wakabeera mu regime mmeka naye ebintu ebimu yesu tetwamulabako naye tumusinza tumanyi bye yayogera eyo bote okay maybe okitegeera no awo sijjaga nti okulwa bote nalina business yange that was a business for my father naye nga bano abantu ne bwoba osomye busomi tebaagala bantu bebakulembera katujja mu kitundu ekyokusatu Ronald tuwaye ekomawo katumulemu katono tukomawo mu bwangu